Tusinzira ku Ugandan lifestyle mujeweleko jemukwasaganya nze waswa Emmanuel agamba chi Mary's blog Uganda kutumide webole jyo kwasaganya no mwana omwala Nadia Lidi Lidi 5am promotions how you doing no mukuru kuva mu Ice Management kutumide o Ice International mukuru ngo twala muyimbi amanyikidwa nga Rachel Namiro muri mutya no mwala Mariela Bassa Jolio na video ya Mariela Bassa ya Flumie ejibaita best couple mujinonye ko mujulirize Mayinja azemu okwegayirira Bobby Wine n'okwegayirira abagiza papa wa bamusonyiwe n'abasaba bamukkirize addeeka. Mayinja ono agamba nti NRM eno ejjudde abatiitizi bayite ba cowards abatamanyi kiddako abaliwo okulya obuli ssente za gavumenti ez'omuwi wa musolo n'eza Museveni. Mayinja ono jjukira amaze ebbanga anoonya Bobby Wine okumitinga naye nga tasobola. Byava kuki Mayinja atandikira ali kumulamwa okusinzira ku wapyopa bwe bagamba yatandika ali kumulamwa kiriya guno gwo muyino gwokujja ku government munango oluvannyuma lw'ekiseera n'afuka kaasa yava ku mugendo ono yatandika okufuluma mu mpola ng'emboozi itengana zigamba nti Mayinja yalya tugenda okubuuza nti yali aki mmere kiki nga Mayinja teyalya mmere teyalya kintu kyonna wabula nga yalya ssente era zaali millions lukaga ezimu kuzafuluma n'emmotoka ezamuwebwa emmotoka nnya ng'atandisewo pressure group ye gye yatuma peace for all for peace. At first Mayinja we yatandikira yali ali kumulama gwa kwesimbawo ku lupapula lwa People Power ku side ye erye Gomba East ne baflaiva Namulindwa munnange oluvannyuma bw'ava kumulamwa n'afuka kaasa Mayinja People Power n'emunyiigira ne Bobby Wine n'amunyiigira n'emmotoka ezimu kuzamuwebwa Mayinja emmotoka ye yagitundira wali mukwano gwange Zefa agimanyi wali ku paini mukwano gwange Zefa mutunzi wa motoka y'omu kubazisuula mu kibuga muno Zefa motozi be baagula emmotoka ya Mayinja empya kapyata awo wagulu ku paini emmotoka yagitunda ezimu ku gavumenti zeyamuwa obwekitegeera n'omulama ne gumulemerera People Power ne okwekolokota Mayinja Mayinja n'anoonya Bobby Wine amunnyonnyola ensonga Bobby n'amugamba nti tolina ky'oŋŋamba genda onnyonnyole bawagiza People Power be walyamu olukwe Mayinja ensi n'emusobera atuuse w'atuuka n'atuuka ku kisenge n'agamba Bobby nsaba onnyambe onzikize gye twogere amaze ebbanga amunoonya Bobby agaana okkiriza Mayinja okumumiitinga n'amugamba nze ŋŋenda kuwagira mu by'obufuzi ŋŋenda kuwagira mu nkola n'esoboka mu mbeera mwe tuli yeeyo alimu gye bayita state of kwagama yatamanyi kiddako agenda tagenda wali ebina bye muyingira muganda yange nakiyingiza bbiri abagenda mu NRM we nakuyingenda ng'osibye bbiri ng'ogenda mmiri ensanafu kubanga ntemu nga bw'okiwulira erimu abasajja abalina lo n'okusinga ky'olowooza so bano bankyalinaga nagambala buli abagendayo bano abatali stede bano bandugga olutuuko ne bazuula nga ekiryo kyekiriyo nga baweenyuuka babiga imbalaba tebakyabitegeera King Michael tebamanyi kiddako okitegeera so that is it so ali mukusaba mu musonyi wa People Power mumukkirize adde waka mudde munoonye akalulu musikule President Museveni kalulu ndowamu n'amukkiriza nze waswa Emmanuel.